Mukama wa feye bazwe, aba isilamu salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mugamba mutia, musibye mutia, mwasuze mutia, akawungezi kali katia, okusinzira wola bila video eno. Twebaza Katonda atuwadde ekirabo eky'obulamu. Twebaza Katonda atuwadde oxygen obwereere. Bw'oba oyagala okumanya nti oxygen ky'amaanyi okwebaza Katonda, buza akabalwala COVID-19. Oba abantu abalwaza abantu baabwe COVID-19 ne banoonya oxygen. Lw'olitegeera nti okufukamira n'ogamba Mukama nkwebaza ku lwa oxygen ky'amaanyi. Twebaza Katonda tukomye. Nebaza nnyo abakyala n'abaami abagoberera omukutu guno. Mukama nsaba abawe omukisa. Nze Mariam Nakawuki. Olwaleero tugenda kuba torch mu mikwano gye tulina, mu mikwano gye tutambula najjo. Olwaleero njagala okuba torch okuba emikwano gyo, okuva ku best friend n'abo b'ogamba mubuuzaako once in a while. Mikwano gyo gyina kye gikwongerako, gw'ogyongerako, ogitoolako oba gikutoolako. Tuyina ebika by'emikwano bya njawulo. Tuyina emikwano egijja gye tuli nga giyina bwetaavu. Ng'oli bw'aba talina kyakwetaaza, tajja mu kabokisiko. Oba takubira kasimu. Era ng'olulaba kolo ye bwoti, otegeera n'ogamba ha. Olaba gundi akubye omanya alina ekizibu. Omanya gundi akubye omanya alina obwetaavu. Egyo emikwano giri awo. Tuyina emikwano egibeerawo mu nnaku, mu ssanyu, mu kunyolwa, mu kubulwa, mu kubeerwa. Egyo nagyo nga weegiri awo. Tuyina emikwano gino, oli otya, gyendi, oli bulungi, egyo nagyo ne gibeera awo. Tuyina emikwano nga bw'ofuna ekizibu, oyo yasooka ku layini. Ne bw'oba tomugambye naye n'awulira buwulizi nti bannange Mariam, omwana we ali ku kitanda, abuuza kitanda kyawa, ali mu wodi ki, n'akatanda namba meka, oyo naye n'addukirawo najja. Tuyina emikwano egyefuula nti mikwano gyaffe nnyo naye ate nga tegirina gye kikwagaliza kubaako ne kw'obeera. Emikwano nga oli yeefuula kufaako naye ate nga eri mu Luganda kibayita okuliira mu lulime ne mu luzise. Ng'omukwano ogwo gwe gusobola okupangira ekibi naye wano ne gujja ne gukwesisirizaako. Kino kiri common nnyo mu mikwano gy'abakyala. Omukyala abeera nga mukwano gwe naye ate ng'ayagala bbaawe. N'omukabira ebizibu naye nga tegw'okabira ebizibu ye mujjawo. Bannanga omusajja afuna omukazi, omukazi ambonyaabonya, omukazi tebakyakkiriza kutuwa wadde n'ekikumi naye ate nga gw'obulira ye mukazi akubonyaabonya. Tuyina emikwano egisobola okuyimirirawo mu bwetaavu nga ne w'oba oyagala looni osobola munne asobola okugenda n'akweyimirira n'ogyayo looni eyo. Oba yennyini n'akugirayo looni n'agikuwa n'akuyisa mu buzibu. Olunaku olwaleero mukwano gwange awuliza vidiyo eno, mukwano gwange agoberera Mariam Nakawuki yoge, gwe emikwano gy'olina gifaanana gitya? Tuyina emikwano egitukubiriza okusaba. Munange gye ntugende ku kyaki nafuna aka audio akakwata ku kigambo kya Katonda akunaakakusindikira, nafuna olunyiriri olukwatako n'alusikusindikira, nafuna haya ennungi n'agikusindikira, nafuna dduwa ennungi n'agikusindikira. Egyo emikwano najjo weegiri egisobola okuyimirira naawe mu kusaba. Ne waba agambye tusibe dry ng'asobola. Ne waba agambye munnange embeera egaanye tuyingireko mu kyana ng'ajja ayimirira. Tibonaye tuweeyo ennaku zino enjeru tuzisibe ng'ajja ayimirira. Egyo emikwano nagyo gyegiri. Tuyina emikwano gya kyavugidde wa? Kyeri, kya ku kalenda, kya ku kati ovo, kya ebitundu nga emubimanyiza ebimusi bimanyi kubanga siri faani waabyo nnyo. Ebitundu nga embimanyi egyo emikwano nayo gyegiri. Tuyina emikwano egya pate
nga jojapate baby shower, bridal shower, mbaga kwanjula, party party, ejo najjo jejiri. Kati gwe mkwano gwanga uliriza, mikwano ki gy'olina? Gy'olina ojongerako, ogitoolako. Gikugattako oba ogitoolako. Gwe mikwano gyo gy'olina ogiyisa otya? Buli muntu yandyetaaze mikwano nga gino wammanga. Omukwano ogusobola okugamba jangu tugende tusabe. Omukwano ogusobola okuyimirira naawe mu kusaba, ogukuteeka mu kkubo lya Katonda. Neebaza Katonda ku lw'emikwano gye yampa. Edward, Barbara Kansime, Praise Cobb Singe, Aisha Nagawa, Reste Nakabugo, Dennis Senyonga, Bahati, Ronald, n'abalala bangi. Egyo emikwano gyange gye mbasomedde, egyo gyo ginteeka mu layini ya kusaba. Ne wembeera asiri online era ogenda okuzaako okuteekako data oba okuteekako Wi-Fi ogizaako nga baakusindikidde video, jangu musumba atandise. Nina mukwano gwange ate nno naye na musiraamu, bamuyita Serugo Juma. Oyo ye amanyi okunkubira n'angamba, Mariam service etandise, oli mu service. Egyo gy'emikwano egimu ku gye weetaaga mu bulamu bwo, egikusembereza eggulu. Kubanga buno obulamu tubuliko kaseera. Eri gye tulage wa Mukama waffe gye tugenda okusinga okumala ebbanga eddene. Kati omukwano gukuteeka ku layini y'eggulu. Ogwo gwe mukwano gwe wandisanye okwekwata n'onyweza n'otaguta. Omukwano omulala gwe wandisanye okwekwata n'otaguta. Omukwano ogusobola okuyimirirawo ng'olina ekizibu. Okuyimirira n'omuntu ng'olina ekizibu si kwe kumuwa ssente zokka, naye okumukamfatinga, okumugamba bannange kisoboka, embeera gy'olimu ogenda givaamu, n'akuzzaamu essuubi, n'akuzzaamu amaanyi, abantu mwakikwata bubi. Nti okubeera n'omukwano ogw'emirira naawe mu kizibu kwe kuwa akakadde. Omuntu n'afiirwa n'akuwa amabugo. Omuntu asobola obutakuwa amabugo naye n'ateekamu transport wa 500 n'ajja n'akuziikirako. Ate ng'owa amabugo akuwadde ebiri. Naye ffe abaana b'abantu tukonsidalinga nnyo oli ow'ebiri ow'amabugo, n'otukonsidalinga ono akutaddemu 500 n'alinnya takisi n'obudde bwe n'aggalawo edduuka lye oba bizinensi ye n'ajja n'akuziikirako. Kati okubeera n'emikwano nti gino ginnyimirirawo mu buzibu si gino egikuwa gyokka ssente, naye n'omuntu akukamfatinga, n'omuntu eyeerese emirimu gye n'ajja, oyina omwana ku kitanda n'ajja n'aggalawo bizinensi ye, n'ajja oba lunaku lwa Sande yeeresezza okubeera ne famire ye, n'ajja n'ayimirira n'atuula ku kitanda awo eddakiika 2 oba 10. Jjukira ataddemu ne transport we. Egyo gye mikwano omuntu gye yeetaaga. Emikwano emulala omuntu gye yeetaaga okubeera naye, omukwano ogukulaga ensobi. Abaana b'abantu tetwagala kuwabulwa, naye nze emikwano gye ntwalanga emikwano gyange era bengamba nti gundi anjagala ye muntu andaga ensobi yange. Omuntu akugamba nti nina ekkubo ly'okutte muganda wange ogenda kuseerera. Ffe abaana b'abantu twagala nnyo emikwano gya yes man, oye yongerayo, gw'osinga okikubye, so nga mbere egyo emikwano. Era oli muntu wabeera n'egyo agamba nze nina emikwano, naye egyo gyonna gy'olina gikunnyika mu kinnya. Egyo gisonga mbere, gw'osinga n'oyambala ebisambi n'obiyisa bweru, muno olaga banange ng'onyumye. Naye ate kiwalenga ebisambi biri bweru, n'oyambala ebbeere nga liri bweru bweriti, naga banange okikubye. Kituufu okikubye, naye ate oserengeta mu bunnya. Naye omukwano gwe gusobola okugamba nti munnange eno enjogera gy'oyogera mu bantu si nnungi, kyusaamu, yogera bw'oti. Omukwano gugamba bannange okutambulanga ebisambi biri bweru kibi, oyo ye mukwano gw'asinga. Oyo gw'oba osembeza bw'oti. Omukwano gwe gusobola kugamba bannaye okuvuma nazaalawo kibi, bannange obutawa musajja kitiibwa kibi, egyo gye mikwano gyo egikwagala. Omuntu akugamba ku nsobi yo ng'akulaba okutta ekkubo eritali ddungi, n'akugamba komawo, totambula bw'oti, tokola bw'oti, oyo ye mukwano gwo.
jeje mikwano ejimu ejisano okwesemberezebwa. Nakulaba ng'okomawo saawa ssatu ez'ekiro nagamba naye omanyi mukyala munnange awakati wanyuma komawo saawa ssatu. Omukazi omufumba asaana komawo saawa kumi na bbiri. Nakulaba ng'obeera mu binyumu buli kaseera olina bigulupu ebirala by'oweegasse nabyo. Nakugamba omanyi mukwano ekyo kigulupu kibi kijja kuleetera obuzibu wandikivuddeko. Egyo gye mikwano gye twetaaga mu nsi beba abantu be tuyina okweriraanya. Beba abantu be tuyina okusembeza eri obulamu bwaffe. Nakugambye olwaleero kuba tooki mu mikwano gyo. Jabba wa example, eyo musajja gufenna gwe tumanyi obulungi, RK oba Robert Kyagulanyi Ssentamu. Omusajja ono oyinza okuba tomwagala era nga mwogeddeko nyize. Naye ate mikwano gye gyatambudde najjo biina bingi bye muyigiddeko. Bwe batandika ekintu kino ng'abantu batono abafumbo, naye olw'okuba batambula ne munnaabwe mufumbo ayina mukazi w'omu kati nabo bakitadde mu nkola bakimukopyeko, olaba nga buli muntu atandise okwanjula mukyala we n'ababadde bamaze emyaka kkumi, n'ababadde bamaze emyaka abiri, n'ababadde bamaze emyaka etaano, olaba nga buli muntu ayaayaana okulaba nga afuula mukyala we official, olaba nga buli muntu ayaayaana okukuba mukazi w'embaga okufaanana nga mukwano gwabwe. Babeera ku mikolo. Abasajja edda kyali nga kizibu nnyo era na kakati kizibu okubeera musajja ng'agenze ne mukazi we ku mukolo. Abasajja atambula bibye wamu n'abakyala. Olufuna pate yayagala kugenda yekka. Naye omusajja ono Robert K. Bobby Wine Kyagulanyi Ssentamu ayigiriza abantu mikwano gye okutambula ne bakyala baabwe. Kati olaba ssennyonyi bw'aba atambula, atambula ne mukyala we. Olukwata akazindaalo, bannange mbanjulira mukyala wange omulungi, omukyala n'amuyita. Kati gwe mikwano gyo giyigirako ki? Kiki obeegombako? N'ogamba nti ono mukwano gwange gundi mwegombako kino, muyigiddeko kino. Bw'otalina ky'oyigiddeko bate. Musanyu okwogera kino. Naye bw'otalina ky'oyigiddeko bate. Abamanya tebalina lugendo mu bulamu bwo. Omusajja Robert Kyagulanyi abantu abamu baamuyigirako ne baddayo ne basoma. Bagamba osobola okuva mu mbeera eno ey'ekifufu n'obeera mu mbeera ennungi. Osobola okuva mu mbeera eno ey'okugayibwa ne weesimbawo n'owangula. Abaana bangi olw'okuba omusajja yavaayo ne yeesimba ku bwa MP n'awangula, olw'okuba omusajja yagenda n'ayimirira ku bwa pulezidenti, nabo bekkiririzaamu era abasinga baawangula. Mukwano gwe Nubian Lee ye yamugamba nti kino okisobola, genda weesimbewo ekyaddondo, era n'agenda ne yeesimbawo n'awangula. Gwe mikwano gyo gikuzaamu amaanyi, gwe mikwano gyo gikulaga nti osobola, gisobola oyimirira naawe. Mikwano gye tulaba baabasiba ne mukkomera naye era ne basigala nga mikwano gye. Eyo tuyitiddeyo buyitizi, eyo example. Oyinza okuba tomwagala gwe njogeddeko naye ate genda otuule ofune kimu kyokka ky'omuyigirako, ebirala bireke. Omanyi nze wembeera na abantu be ntambula nabo oba abantu be ndaba, nze nk'okuggyako birungi byokka, ebibi ne mbikulekera. Oyinza okwogera ebigambo kikumi ne nzigyamu ekyo kimu ekyange, ebirala ne mbikulekera nga bibyo. Kati naawe mikwano gye funa ky'ogiggyako, nga muno mukwano gwange mukopyeko kino kino ekirungi kyokka, ebibi bimulekere. Naku olwaleero tuli mukuba tooki mu mikwano gyaffe gye tulina. Emikwano mirungi naye ate egimu tegisaana kutambula najjo. Omukwano ogutasobola kuzibula kyama, n'obeera ne mukwano gwo nga ye buli ky'omugambo okisanga eri. Ate kati twajjirwa ekigambo kye bayita social media. N'obeera ne mukwano gwo n'onyumya emboozi naye n'omweyabiza, n'agikwata n'agiteeka ku social media. N'obeera n'omukwano gwo omusindikidde obufaananyi bwo
nabukwata nabusasanya. Oli mukwano kigwe eri banno. Oli mukwano kigwe eri mikwano jo. Oli mukwano ayamba. Oli mukwano wa advise. Oli mukwano addukirira. Oli mukwano abeerawo. Fenda twekube mu torch. Kubanga oyina mikwano ate nawe oli mukwano gwa muntu. Kati gwe ku mikwano jo joyina jikube mu torch. Nawe kenyini wekube mu torch. Olabe ndi mukwano ntya eri bannange. Mbagala nnyo. Naye Katonda yasinga okubagala. Nze Mariam na Kauchi. Mbajjukiza okulikinga video eno n'okusubscribinga. Mukama nsaba kuweemu omukisa ng'okikola. Era mbajjukiza Matnak Express Service Company Limited. Wali e Kakoge mu town kubatuusa road we wali office. Bano bakusimbira kalitunsi, ebitooke, emwanyi, kasooli. Okuva kuyike mokutuka kuyika zoyagala. Ku sente ezisoboka. Beba simba, beba labirira, beba kola buli kimu. Bekwate, tojja kwejjusa. Enamba ezolaba ku screen kuboteka ka message ku WhatsApp. Oba, kobeera okuba. Obotaddeko message, obeera mukakamu. Obeera muwombeefu mu kokatini, kubanga. Olusi tubeera mu field ne batasobola kuddamu message mu budde ne baba bajja kuddamu. Mukama nsaba bampeera omukisa abankuumire. For today, I sign out.